John Bosco Serunkume yakazibwako eri akaana kambaata abadde amaze emyezi 10 mu kkomera okuva lwe yakwatibwa nga 2 December 2022 ng'akalulu kabindabinda. Kyokka ku lwokusatu oluwedde Serunkuma yateebwa era yagenze okutuuka ku kyalo Nansana ng'abatuuze baamugonnomolako dda obwa kansala akiikirira Nansana Westward ku disitulikiti ye Wakiso. Ono baamulonda ali mu kkomera. Serunkuma ategeezezza nti olunaku lw'eggulo bakulembeze banne baasazeewo okumukolera akabaga akamukulisa okuva mu nkomyo. Kozi n'okusanyukako nange olunaku lw'eggulo bakateeseteese kumpi ne gombolole nabweru ewatuula mmeeya wa wano abakulembeze ne bajja aba division bonna sije nkiikirira naye bantu be twatambulanga nabo era bantu abambeererawo nabo beekozeemu omulimu ngabo nga baagala okubeerako nange. Ono atugambye nti yabadde tannaba na kwogerako eri abaamutegekedde akabaga poliisi n'ebeebungulula ne bagombamu obwala era baasuze ku poliisi y'e Nansana. Sawa 12 ndoza n'eddakiika ng'anaawo 45 ne batwambushinga ne batukaka ne batuwaliriza okutulinyisa ku patrol. Wabaddewo ne mmeeya ne sipiika wa division yaawo sipiika wa disitulikiti ne bakansala lafule babadde nga 3 mu baabadde bangi ne batukaka ne batuwawulamu ebitundu 2. Olw'okubanga eyali alumiddwa ku musota bw'alaba omunya agudduka Serunkuma atugambye nti kabangali ya poliisi yagibuuseeko n'abombeera ye teyasuze mu nkomyo. Serunkuma alowooza nti oba oliawo ye gwe baabadde bagenderedde. Nga ndowooza oba nze nabadde na targeti nga baagala kunziza mu busibe gye navudde kubanga abankwata tebaweera. Kyokka mu ttuntu lya leero abakwate bayimbuddwa kakalu ka poliisi. Bwe twogeddeko nabo eby'okukola akabaga babyegaanye ne bategeeza nti bo baabadde bategese lukiiko. Babadde n'ensonga eya budget kuba tutandise okupulaningira ekibuga so ebyo nabyo babadde bitukwatako ng'abakulembeze. Ffe tekyetumanyi twasanzeewo ekizibiti kya keeki ne soda n'entebe era ne bwe kaba nti kandibadde kakiiko sikiwa nti waliwo akakiiko akayinza okutuuka ku ssaawa 3. Kye basinze okuvumirira y'engeri gye baakwatiddwamu ng'ate bakulembeze bulijjo abakolagana ne poliisi ne mu nsonga z'okwasisa amateeka ga kaafiyu. Twatulugunyiziddwa ekitagambika, twayisizzwamu amaaso ekitagambika, tukivumirira nti ffe abakulembeze batutulugunyiriza naye ate abantu ba wansi. Kyewuunyisa n'okwata mmeeya, n'okwata sipiika, n'okwata ero siwanu gw'otambula naye buli lunaku ekiro n'omusuza mu kaguli ate n'aba bakutte nga enjogera gye boogeramu yakutiisatiisa tula wansi tukole ize meya. Ate tulina okumanya nti teri ali waggulu w'amateeka. Bwe mba nga muli bakulembeze mu kitundu tubasaba okubeera ekyokulabirako eri abantu abalala. Tetuyinza gaana balala kukola bubaga kusukka ssaawa emu ate mmwe ng'abakulembeze mu bitundu mune mukola embaga zezimu. Bano balayidde emirimu gy'ekitundu okujirekera poliisi kale egiddukanye yokka. Omutuuze amaze okundaba nga bankutte batadde n'omubbi w'essimu n'amuyita nti enkya osi oba DPC mugambe ntulina obuzibu wano tubutereeze so tulaba nga poliisi kati etwegobyeko naffe tetwagala kukola nayo era poliisi Nansana yonna yonna eronde bammeeya abaayo bwe baagala era bajjewo ebyobufuzi byaggwe ebyokulonda akalulu nti baagala promotion olw'okuba banyize Wakayima bamunyize awabi ebyo byaggwa. Patrick Senyondo, NTV Kusawemu.